Baby. Wali ya mwana. Ada apa? Ando kola ganti mwali. Kola ganti mwali. Mwali mulabe yali mabega. No, that being Sango lero limba kumwa. Mwali. Bento semera. Somo kiyo kwa. Beleza.
to number 16 of 2024, Uganda versus Lujja Noah, Nachikuli, Nakabali Joseph, Mayanja Ezra, Naruenda Mide. That was the report present. Lujja Mposa, Lujja Noah, stand in order. Lujja approved by Lujja Mposa, Lujja Noah, Nachikuli Harriet, Nakabali Joseph, Mayanja Ezra, and Naruenda Emily. Nachikuli Harriet, I see your hand up. What are you saying? What are you doing? What's your prayer? Kati osaba ki, saba omulamuzi akukole ki? Akwatibwa okukomeza limu musanvu omwezi ogwokubiri mu mwaka gw'ebyazinyera ye omwama nti twangekwasiza okina omuntu wetunoonya era namufuna nakuteeka. Yes, Mayanja. Ekitibwa omulamuzi saako nkuli nti bajja banzijayo wange nakwatibwa ennaku zombe banza nabayikawo embeera amaka gange bajja bambuuza muto waawewa bambuuza Lujja yoyo muto wange Is your biological brother? bulaze wange naye n'obulabizibwa abaana bange eno ttamu yesembayo tebasoma batudde waka naye n'obulabizibwa mama nga yafa naye n'abantu benadira naye n'obulabizibwa ne mujjajja nje embeereza mu jjaaji
obuvunaanyizibwa bwonna bwonna kati mbadde ziri ebbanga ddene n'omugongo nyine gumu bankuba n'okunkuba nga bankwata bagenda bambuuza muto wange ne bankuba n'okunkuba. Ekitiibwa Mulamuzi nange efaanaganako ne bannange bankwata nga baŋŋamba nakuba essimu ne njogera ne James naye nayogera naye lwa mulimu gwange enkola ku Bwakabaka emmere ejja bamukwata naye maze ebize emyezi 6 abonaabona abaana bange bali waka bokka badde nsaba kooti era nga nsobola okudda ebweru wakiri mpoze nga nva ebweru naye banteeredde sijja kudduka na Uganda badde nsaba n'obuwombeefu kiba kisobola. Your Honor, I do appreciate his concern. However, Mwa gavumenti yategeera kiriwo kati naye Your Honor, as earlier submitted, committee papers are ready. nga bwe yagambibwaga nti empapula ezibasindika mu kkooti enkulu For the minor errors and the new information that we are trying to report. naye mwalimu ensobi entonotono n'ebirala bye baagala okugattamu Today we are not in position. kitabasobozesa leero okubanga bababaluwa ezibasindika mu high court. Your Honor, we have declared that you allow us a very short journey. N'asaba omulamuzi w'ekitiibwa abawe akaseera akatono ennyo That we are able to commit them and their crimes. kibasobozesa okuleeta empapula bale nga musindikibwa mu kkooti enkulu. Okunyumiriza kwa poliisi era nga bategeeza nti bakola omuganda wange gwenzirako mama yamutatayimuno onaddakooli oli muwandiisi wa kkooti omuzukulu mukika babakwata nebabatuuka ku faze tebalina kyebamanyi byonna nze nzima noli yasigalawo ebimukwatako byonna nze nzima yeyafa sanze yageza bamusibamanyi ekitiibwa omulamuzi nsaba kkooti ebeere yakisa nime kusimbibwa mu maaso g'abalamuzi okuwozanganya n'abantu abatalina musaala nze yayiwa omusaayi kkooti eyalage. I have heard from both sides that chosen this prayer is a very state's response. This is a capital offense only tried by the High Court. The High Court is jurisdiction tried and chosen persons or grant them bail. At the moment, this court will grant the state a period of only 3 weeks finalize with committal papers and will be able to commit the chosen person to the High Court for trial. It is High Court that will determine
whether your court are chosen to have a case to answer or not. Bano bwababula nabo babalina omusango gw'okuddamu oba tebalina. It is still the High Court that can grant them bail. Era High Court yemu yennyini eyo esobola okubakkiriza ne bawoza nga bava ebweru if they find it fit. balaba nga kijyawo kisoboka. For now, let them be first committed. Naye akaseera kano leka basooke babawe ebbaluwa ezibasindika mu kkooti enkulu. Then whatever you ordered will come out from there. Kimuyita amazima era kijja kuviirayo eyo. So you come back on 24th of October 2024. Alagidde mujja kukomawo nga alina kutomeza 24 mwezi ogw'ekumi omwaka guno. For committal. Nga babawo empapula zammwe zibasindika kkooti enkulu. So protected. Bwatyo bw'alagidde omulamuzi. Uganda versus Makumu. In charge afterwards. Uganda versus Kaya Abraham.